overdose. Any case for each and you are in you, you will love you, man. Anyway, watch it so far, no joke, never come at all, never been down. Hey, you know that I love you, Eddie Kensou! Akalulu kajese kamilioni kari watu gende. Wanyizwa obulwadde oba ulcers, pressure, sukaali, kosana wayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa. Osobola oyita ku 0-7-09-8-52. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake. N'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered. Wenyine woli wulijja okubanga likutukirako ddala abali mu ggwanga lya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0-7-09-8-52.